agamba nganti abasibe abo be business ya chagula ino gamba nti naye guno omutwe shape yako niyo manyeri abantu Katonda be yakera kuba Katonda yakola nga magezi na masiru kakati ata masiru nago yagagabanga mbudde bwago ebyafayo bitugamba mbusa wezo 12 kitundu webagabanga masiru kate bo ulira abo olumu mu manyo wa 12 kitundu eza masiru kaungezi kati eh abamu balaba naganti kati chagula ni business ye lwacha ate mujifula business nga mwe mbaina oyo manya wa 12 kitundu yafuna gali ya masiru kubanga gali ya abiri ya magezi na masiru yabitonda nga byanja ulo mukazi no msajja kati ya magezi nako gatambulira ka masiru nego gali nga 12 kitundu kakati wewe unye we 12 ya 3 zenyini oyaba yafuna manji kakati gwego ulira gama tubale tubafuna ko business yoyo wa 12 ya 3 tayeta mu the second name amasiru aba yafuna manji kubanga one cannot benefit from your own actions. Actions okusiba abana n'okuba wamba. Kakati aha abatibwa. Njagala bala maveya kole statement kuchibalama. Njagala bala maveya kole statement. Kwabo batasobola kuchalira nga balina magombe. Kubanga iyo mukoza admission nti mwata abantu. Amajega koza admission nti geko bana ne gabana musango nga tikayinza kugazalinga evidence pinning abantu abo. Ekyokubiri ba criminal bakrimino mukomera tebafunye budde bugenda kubera rehabilitated kusomesebwa new ideology kusomesebwa byafayo bipya kuchusiba kubera patriotic kubanga bali bagalate mu Uganda ne baba batirizawo kubera NRM. Congratulations on your utter ignorance and ineptness in even executing the smallest you could have.